Nandawula wamu ne Charles omu ku bantu abakyasinze okubeera ab'enkizo mu mikwano gye nina mbaagala nnyo. You guys, omukolo gwanyuma ate bamaze ne bakola ne wedding. Abadde tannalaba ku mukolo gumenya bitooke guno gwa Tuesday abanene mu gavumenti ya Buganda era mbanyumiza ki Oweekitiibwa Katikkiro yabaddeyo abamyuka be babaddeyo. So this is about their wedding. Sigenda kubanga ate njogerera nnyo mbadde nsaba mu bitiibwa ebingi tekako ka volume olaba abaana abeeyagala ababiri. These two are best friends actually era nga babamanyi tukimanyi, so bano beewasiza nga ate ba best friends. I want to say congratulations to Stellah and Charles. Tubaagaliza kisinga, twagala tulabe ku bazzukulu abavudde mu nsigo za terrified. Akasooke tubirabe. Abaagalwa ennyo tukuŋŋaanidde wano mu maaso ga Katonda ne mu maaso g'ekibiina kino okugatta awamu omusajja ono Charles Sendagire Nsibirwa n'omukazi ono Stellah Nandawula okufumbiriganwa okutukuvu. Nze Stellah Nandawula nkufumbirwa gwe Charles Sendagire okuba baze wange mu bulwadde ne mu bulamu, mu bugagga ne mu bwavu. Charles, nja kuwuliranga, nja kukwagalanga, nja kusembezanga mu mutima gwange okutuusa okufa lwe kulitwawukanye. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Katonda bwe yagatta wamu omuntu yenna tabaawukanyanga. Katonda bwe yagatta wamu omuntu yenna tabaawukanyanga. Kubanga Charles ne Stellah kati Basendagire Nsibirwa bakkiriza okufumbirugana mu butukuvu era bategeezeza bwe batyo mu maaso ga Katonda n'ekibiina kino era baliraganye bwe batyo era balabaze bwe batyo n'okutoola n'okukwatagana mu mikono nga bwe mbalaba. Bano mbogerako bati nti omuli musajja n'omukazi awamu abafumbiriganye mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Nalowoozezza njogera ebintu bino kuba bano abaana ba Kabaka ensi ebitegeere bulungi. N'olwekyo mu bufumbo bwammwe twagala mweyagale mube basanyufu, mube ba mulembe, temufeeba, mube ba mulembe. Kikulu nnyo Sendagire obe musajja wa mulembe, mukyala wo wa mulembe, mukuumire ku mulembe. Events. Mukirabye terefayina ebimalanga yakutte omukolo omwana waffe waawano bamuyise X Events. Mukwano ng'olina omukolo n'embaga sijja kuba kalango naye waffe wekwata X Events. It was so amazing, it was so beautiful. Florence mumulabye we yanyumye wali kukwanjula mwatulaba kwegamba njogere kindeke. It was so amazing, it was beautiful. Era nga tugamba congratulations Stellah and Charles, tubagaliza kisinga. So abakulu abagala obbatumira mbatumiddeko mwebalire ddala okwagala obbatumira wabula ate akensuso nangambye Stellah nga yanyumye nnyo mwebale kusiima naffe tusiima nga tulina emboozi y'omukulu emboozi y'omukulu eri upcoming, not him upcoming, omukulu Norbert Events ng'ono omu ku ba promoters akadde okakubye mangu Betty. Okay, producer wange ayagala tukube Kabako, not Norbert Events. Kabako twamuguddeko ayongere okutunnyonnyola ku biki ebigenda maaso.